ne lwaki tugenda yo abazadde omwana ono gwofunye inzo okuba ofunye obusungu oba omusajja alukufunisiza na duka bo omwana kyosobola omukolera kwe kumwa identity yewaabwe tojichuso protecting omwana okuprotecting omwana era nze nje mba mpagira nnyo omukazi omwana omuwa amannya gombi bwaba tata yadduka bwaba mulenzi muwa amannya gombi aye aha katinga muwa amannya kubanga bwomuwa amannya gombi nja kugereza okankweka scenario musumbatero nyumya story yokubanga bamuleka yes. abazadde be ne bagenda nayo manya engeri gye baddamu muzuula amannya ge gombi Aloysius Bugingo ge gatatawe kati nawe nobobereyo ngotudde ku TV umsumbanga nyumya we Masaka ngojukire Masaka wazaalayo walekayo omwana walekayo omwana ge manya atujukira manya so omwana bomuwa amannya gombi kizibu omwana oyo okubula ne bwaba ali ku kyalo waliwo omuntu aka naye gaamannya gafaanana ogw'omuntu bw'ati bwaba omusajja bannanga obusungu tubuzze wali olw'abaana baffe tusooke tuba protecting kubanga twagala kusooka kwogera kuba maama ng'olina abaana babasajja banjawulo abaana mulekerawo bbaga bamukika ekitali kikye omusajja okutwala obuvunaanyizibwa bw'omulabirira n'omukuza tekijjeewo taata biological father katonda takola nsobi omusajja ono asobola okubanga katonda yamujjawo nga yali tasobola kubeera ng'akuza omwana ono n'akuleetera agenda omukuza naye alina ensonga lwaki ensigo eriye taata we